dako kudeota TV yako tusi wako. Uchapa Geno Enterprises mchukubwa kurafiki building eduka namba 3. Haba kutusako Prestige Margarine, Nala Instant Noodles, Lanzo Bathing Soap, Omsawen Susuzabo Makago, Jama Soap, Sabuni Wechitori, Asinge Nsanji Zino, Toss Detergent, Sabuni Wabunga Yuza na Atukuliza Umuroza Rumuru Ka. Hatena Rekaka Uwaka Runji Mungwezo, Hulunakuruo na. Rinsine Oil Buto Yeka, Gwalino Kukozi So Kufumbe Vyo Kuliabyo na. Anti Tali Masavu Gadetamu Gejo, Kasuku Tiri, Chapa Mandashi, Chapa Glycerin, Tipi ya Neptune, Nechibili Ticha Solio. Onkoze Burunji, okukiriza Tambule Fena, mu programu ya fe ene ya daku. Kulutimbe ruo, olwa Delta TV. Wawulilo obunyonyi buno, obogerera mu mugongo gwange, ndi mu kifo bakiyita Malakai. Kyekituyambako, otutekera daku, twogere ebigambo bino, ate tusobole okusiiba Ramadhani ya fe. Njagala okwebaza aba Delta TV, okutuwa akadde kano, okunyumyako naawe, oli eddaku ng'ate bwe tunyumya. Bakolegana ne bannaffe aba Al Hidaya Islam Media. Banange mwebale okubanga mutu w'omukisa guno twogereko eri omulungi ono omusiraamu eri omulungi ono omusiibi. Njagala okwebaza bannaffe abakyapa Geno Enterprises Uganda Limited abatuteekamu ensimbi be bafujulizi abapurogulaamu eno abakulu. Okutulaba wano n'okunyirira kwe tulimu kuno okungi be bannaffe abo abatuteekamu ssente. Batugamba nti amafuta gaago mugende ku Malakai musobole okusomesa abantu obusiraamu bwabwe naddala mu kadde kano akaddaako. Njagala okusaba omulungi gwatulaba ojjukire nnyo omuzigo gwaffe ogwa Prestige. Njagala nnyo gukubiriza naddala gw'omusiibi kubanga wonna gukola ate bw'ojja mu ddaaku gw'alya chapati akozesa chapati bw'onaateekamu omuzigo gwa Prestige ojja kulaba enjawulo ku chapati zoola eza bulijjo. Abasika ebindaazi abalina emigaati ogwe muzigo gwokka manyi abagukozesa muyinza ojjulira ebigambo byange mutegeeze n'abo ababaliraanye nti ddala Prestige Margarine gwe muzigo ogusaana okukozesebwa mu byokulya byaffe. Mwana wattu eyasiibye manyi tukozesa nnyo obuugi mu kaseera k'okusibulukuka. Kigezesa olwaleero kwata omuzigo ogwa Prestige Margarine otoleka akajiiko kateeke mu kikopo eky'obuugi n'obulala toteekamu onye ku buno omuli Prestige n'omutali gwajja otegeeza abalandi Prestige awamma ddala ddala mu kuwoomesa obuugi. Obunyonyi n'owulira nga tanywa buugi simanyi obwo bunywa ki n'ekiba kivudde ku buugi n'ekifuuka ekintu ekirala. Saagala mukuwaanira naye njagala omugezesa olwaleero Prestige Margarine gwe muzigo gwe tusaanye okubanga tetugwesamba naddala mu Ramadhan. Amaduuka gakuliraanye weeguli genda wa mama Namu mugambe nti mpa Prestige Margarine. Tugina mukeba mutono n'omukeba omunene n'omunene ddala genda ewa Nassau ku dduuka omugambe nti njagala Prestige Margarine. Genda edduka erikuliraanye genda ku supermarket onoonye ewali omuzigo gwa Prestige Margarine. Tofaayo si gwa bbeeyi sasula ogwo gw'onaaba osobodde okukozesa olwaleero manyi n'enkya ojja kudda era ogula omulala inshaallah. Bwe budde buno tuba mu kadde kakulya ddaaku nsaba okwata essimu yo okubire kwabo bonna abakyebaso bagambe nti bazanya nengo kwali ku Delta azine basheikha ab'enjawulo okutuusaako obubaka bw'omusiibi. Njagala kusaba banno mikwano gyo ab'enganda abakuna ab'emikwano yegwe mutuufu okubaza okusa tobakkiriza ddaako kubayitako nze nkosebwa bwe nsiiba nga siridde ddaako. Njagala nnyo okulya ddaako y'ensonga lwaki neebaza Malakai bano enteekateeka ennungi gye batukolera mu budde buno obwa ddaako. Munzikirize ate bamashayikhi baffe mulaba mbasabe babatwalire ku salaamu. Wano kukono wanga ni nanyi mumumanyi bulungi Sheikh Wegwanga Sheikh Muhsin Abdallah Bakasambe Sino Imam Wimbuga kiriza sewo abantu bana watulaba abantu walele kusalamu wacho ndetile bizibu sewo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah salatu salamu ala rasulillah sallallahu alaihi wa sallam kachitibu kubanti ya kadika no nkaseera nga abantu bali kutwala ddaaku yaabwe mpola mpola ate nga bawuliriza ebigambo bya Katonda. Nsaba Allah omulungi atukuŋŋaanyiza nammwe nga muwulira ebigambo bye atukuŋŋaanye nammwe mu nnyumba ye ey'emirembe. Allahumma amina ya rabbi. Weyogera ku nnyumba ey'emirembe njesunga nze ali ku Malakai olwaleero nga ne buno obunyonyi bw'owulira budde bwa kiro ndi wabweru n'emirembe gye mpulirira wano abanaabeera mu janeeri ennimiro ziri watu nyumiro zinezwe kunsi atolo ziri webale kusiba saba Allah kirize nze nawe abasibi
tatume mpera ya fe eyo kusiba Sheikh Ali naam Ahmad azikusoka naam omwana wa bene marhaba mande sikuchaza nga okudako ni Allah mpado mukisa leronze nkulina alhamdulillah njagalo kirize omulunjo na tulaba gwe tulina yo lwa lero omuntu ali kusalama السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. شيخ علي. نعم. كان يريدك أن أبا برستيج. كمان عبان توي بس سيبا. بس هلو مبيري. نيالي قمباني اندابا تايون غيرا كتيكاكو. كان سوبيري نوزا برستيج. شيخ عبان توبانجي مونسي. بابي رامومبيرا ازتا بسوبي روام. Olusi nga baba suubira okuba abanaku naye nga bagagga. Oba olusi nga baba suubira okuba abagagga naye nga si bagagga. Naye ekituufu kiri nti abantu we basiiba bafunamu embeera y'okukosebwamu. Kuna abakosebwa. Omulabi ayinza okiyita okukosebwa. Era kyekiyinza okuggyayo amakulu eryatulaba. Nti ayinza okukosebwamu n'alaba nga oba yeekubye oba akoze atya n'ava ku hai a n'adda ku hai a ekakasa nti kati ali mu kisiibo kimukuttemu. Nasala omubiri. Nasala omubiri n'akola ki. Naye in huwa illa abdun an'amna alayhi. Ye Sheikh Ali Ahmad Zikusoka. Akono kayogedde mu lulimi olwarabu. Nchia karooza ako nangi kasikewe naba nkafunye nja kabavono lida. Mama Sheikh Balunji. Naam sebo. Ramadhan. Manyi nze nakuze nakamtambula ka alhamdulillah. Naam. Nchia tambude bulunji. Nsubira nti namwo kiri. Alhamdulillah. Ramadhan abantu kulembera betuze tulaba na utebaze bagitambuza. Baina ibigambo bibatalekayo. Wakati mu kujogera ko ennyo. Njagala nnyo kubasika. Mukirize tambulire ku kigambo Qur'an. Allahu. Kubanga tuli mu mwezi ogwa Ramadan. Nze kyengumanyike kitonotono mu bulimbo wafe muno obutandika. Batugamba nti unzila fihi al-Qur'an. Mula manzani ono ekulani muyakola ki? Muyakira. Sheikh Sama. Naam sir. Dala Qur'an yakira mu Ramadan. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Rabbi shrah li sadri ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي اولون جاب طلبه جغل انتانديكي ني ايو جوسمي امكاتي غايو الله سبحانه وتعالى تغامبا شهر رمضان الذي انزل فيه القران هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان الله كتوندا بانتو na tonda byonna byatonda nga bisingagana otunoolira bannabbi ba Katonda nga Allah bwe yatugamba tilka rusulu faddalna ba'dahum ala ba'd aba babaka twasitulamu amadaala ku bannaabwe abamu ne babeera bankizo abamu ne babeera bakitiibwa ku bannaabwe naye nga bonna baki babaka ba Katonda Allah subhanahu wa ta'ala ne mufa abantu aba bulijjo Allah na yawulamu ensonga lwaki ojja kusanga ffenna tetusobola kubeera bakulembeze wabeerawo abakulembeze newabeerawo ne bakola ki ne be bakulembera n'ennaku ze tutambuliramu eza wiiki ojja kusisinkana ng'olunaku lwokutaano lukira ennaku esigadde nabwe kityo Katonda bwati bwe yatonda tulina ekyokulabirako kye batera tuwa ne batugamba engalo zino tezenkana kuliko oluwanvu olusemberayo ddala nga waliyo olusembayo obumpi n'endala ne zijja nga zikola ki nga zisingagana ku zinnawaazo nabwe kityo omwezi gwa Ramadan. Omwezi gwa Ramadan mu bimu ku byagufuula ogw'enkizo mu bimu ku byagufuula nti mwezi gwa kitiibwa Allah subhanahu wa ta'ala gwe mwezi gwe yassizaamu ekitabu kya Qur'an. Ffenna kye tumanyi nti ye dusturu yaffe constitution yaffe ekulembera byonna. Mwetujja mateeka ga Katonda mwetujja ebiragiro bya Katonda mwetujja ebyo Katonda byetuziiza mwetujja byonna Allah subhanahu wa ta'ala olw'obulungi bwe Qur'an eyo naagisa mwezi gwaki gwa Ramadan. Allah subhanahu wa ta'ala tugambye shahru Ramadan abanga omwezi guno gwaki ogwa Ramadan
شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن ويميزي الله سبحانه وتعالى ميسز إيجتاب القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان أنت قرآن ينيك برنم إلي أبانت ينصنغرات القرآن وجاكوي سانغا غبيونا إبليم Bobuba bulabe katonda bwe yatuziza bulabe bobiba birungi katonda bwe yatuziza bobiba birungi katonda bwe yatulagira birungi hudal linnas Qur'an eno bulunga mu obujjudde emirimu nti omuntu singa abaje kutteko mu mbeere y'okugisoma okukolera ku byeyalagira okweziyiza ebyagaana n'okujagalanga yo kubo muntu Qur'ani esobola mulema okusoma nge mukaluubiriza tasobola gatta nyukuta za luwarabu nena abo wenyine nsobodde onjagala okone kubanga oyogera mu kusoma Qur'ani bayinza kuyogera kuba Sheikh Ali abasobola gatta zina nyukuta aha Allah naye tuchaye nayo baffe abatandika obutandisi boyogera kusoma noteye kali wandi baduga mbo kutusomesa Naye boyogera kusoma ndabanga fa batulese bwe. Allah. Nsaba nafo tunyegemwa kuwanda yobado taniso tunyigamu. Wano era mase tubadde tujene nga bo kirese wano. Nabi wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hadithi weli nga ntufu nga nabi atunnyonyola omuntu amanyi okusoma Qur'ani no yatamanyi kusoma Qur'ani. Mama Sura. Manyi Qur'ani nzo kuba tonawa kujitereza. Mama Abdalla nawe sabo sembere katugenda kutandika kutegera mpera chi gwachawo jesa Qur'an ofuna chi nawe mpulira beita bafezu ya saruna je munange je bali neza chinsanyusa umanti omuntu afezu ya saruna anti omuntu wabasobola kuita linye yo mu mbera anti limuwa amanyi ave ku ya saruna adde ku Qur'an Kubaba abanga asobola okwenyumiriza mu kyokubeera nti hafizu ya saruna yakwata ya saruna atayinza kwenyumiriza atya singa aba akutte kitabo kya Katonda Sheikh Sagala mukyusa wawa abadde abadde atuwa hadithi eyo ngombaka ayogera kuffe abayiga obuyiza okusoma Qur'an Nabi wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam atugamba nti oyasoma Qur'an ngajimanyi وهو ماهر فيه القران ينو اجتegera bulungi kitegeza soro gatte nyukuta nazi soma bulungi nasoma ne kigambe kitufu omumulimu bafizu mulimu abasobola okwesomesa Qur'an nga yava muhafizu ya saru neno ya saru na gajinyweza bulungi nga Qur'an ina gana kusoma ibigambo byonna nga bitufu Nabatusaza tarawiya era walwa abatusaza tarawiya munange ngati yajikwata mwana yatusaza ze Joseph ningati oba atuongere ega alhamdulillah bismillah ninga atibo tunulira abakuze mufi myaka ngati oba atakomao kati fere tusigala mubanga wabacha ina mukumaye bismillah mashallah jabaya bavubuka Allah oba basajja bakuru nga Mungu yabawa amalobozi amalungi mashallah asala okuunda Qur'an nobobo omugongo mukoye obo obuwomi bwa Qur'an eno oyagala okusigala nga oyimiridde Qur'an eno olw'obuwomi bwakolakiyo mwana wafa tusaze kawala Allah mwana asoma Qur'an Sheikh abantu basalireke kawala abantu bajje basalireke kawala Sheikh sama asagala kuwukula wadoyogera kuoya agisoma bulungi yatugambye nti asoma Qur'an nga Qur'an ajitegeera bulungi ayina empeera Butugambe ekigambo mpeera omuntu ayinza okulowooza mpeera emu n'ebiseera ebisinga buli otwogera empeera lema kugirowoolereza mu nnamba nti emu 2345 empeera ya Katonda esobola okubeera mu bintu bingi esobola okubeera nga empeera nga n'obwoba oginnyonnyodde omuntu ejja kusukka ku emu 2345 oba ntegerekese ayina empeera Ninji. Aine mpere ye mu Katonda yajimanya obunene bwayo. Ni Nabi wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam. Era natugamba nona asoma Qur'ani wa huwa yatata'ta.
kekali wao kubambi sobro ko saka kanzi de mun warabu wa huwa yatata si yonana nagira okunana nagira oko sagala tugambana nagira ugoli asobro okunana nagira na Qur'an yakola chi olimi warabu manyina awe lokunyumide joli akono kaizerero bwempulida kogera wa huwa yatata'a fihi mbade manyinti sheha gina chikubawo ntingo muntu ya nanagirira nagirira nagirira mukora kwe kuba nti bambi bismillahi fabali kunsoma nkande naso kaga agatte chinyukuta kunyukuta naye kole ekigambo nagata bwato fabali kunsoma nkande twasomanga nga era nolaliro basajja bakulu abamu bakadde bafe omusanga kutte Qur'ani asoma ajetegeza naga nti be kasira ba ukasira be bi bi sinu agatatawa abayongeddemu abayongeddemu Qur'ani ayagala kugatta kusoma kakati nasoma tatato naye jamainja okundako ndikati atanisa okugatta akitanisa okugatta ebigambo binasome okitegede omuntu oyo njagala naye okumusaba agume anyikire togwa mmanyi naye kisinga okuba ekirungi kugwagala kusoma Qur'an ke kaseera ofuna omuwalimu oyogoba weekwata mugaye nshehe mpulirizayo aya newebeemu olunaku tandikira kweyo encho jafuno mkwano sheikh ofya tugamba yali atusomesa nti buliwo kuwana Qur'ani ni Qur'an naye kukwana sheikh ali njagala kudda katini sheikh kuba ekigambo tukimazeyo onti olaba obulungi bwa Katonda no bulungi bwa yateeka mu Qur'ani nabbi yatugamba oya soma Qur'ani mweyendera nga sango obuzibu arwana nayo nabbi katudunya sheikh ali je Nasina Sheikh nzije manyo obaddenyo naye kanzije sagala Sheikh andike mukubo alhamdulillah tuize babiri sagala Sheikh andike mukubo Sheikh samaha ogame muntu na jisoma obulungi ngono hafidhu wa fatu saze kawala uya ine mperemu chije chitanga tona atamwata mwa ina biri anto no bambi onde se mukubo ateka mu kunyikira Oh ateka mu amanyi ekitegeza nti ono yatu saza empera yeyo kunyikira jifuna luli jifuna nga asoma nafuna empera yaba twali bo ilmu nafuna empera yaba ndaba tula wansi wa mwalimu nga asoma nebolaba mwenya mwenyeza gwe atulaba manyire lolo otegedde tyosobola okufuna empera nyingi okusinga oyo ajisoma obulungi tandika wefube ko lwa lero ufune empera bbiri gwanaba ayigo kusoma Qur'an ojja kuganyurwa nnyo naddala mwezi guno gwe tulimu ogwa Ramadan Sheikh Ali Ramadan mwezi gwa Qur'an ebigambo bya Sheikh Samaha tebinde se cheche bina che binzujukiza betwaye tuchali bato akayimba kutwayimbanga musomero naye fe twayimbanga buyimbi noza gwana atuvunulira kuba Sheikh agaye Qur'an yeyo ya constitution ekunganya amateeka g'eddiini y'Obusiraamu uba nkufunye bulungi alhamdulillah ngawe ndio muyizi omulungi nawe nkusaba obeere muyizi mulungi twayima akayimba akagamba ti Qur'anu kalamullah Qur'anu kalamullah fihi alhuda wa fihi albayan Qur'anu kalamullah ibigambe byo wensaba Sheikh Ali utandikire Sheikh Ali bikaliko mukwaya ze somero na somero wa Sheikh Sulaiti Shuaib Semwanga kwa bateke nkakasa obuyimbo abaita yobona tutambulira wa Sheikh Ali. Naam. Kubigambe ebyo nsaba otandikiraho. Seka Qur'an. Ebigambo byoyogedde aya Sheikh Jason. Nzinga nyimbe kayimba.
yawe watu gambi la balo zanti tuwela mkuwa ya mje tukola tibegende le zenga vogila hivyo yevaita kuwaya wa yevaita nyimba chichirimu era chigende le wa chichirimu الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى فيه الهدى وفيه البيان وفيه الفرقان شيخاري كاتونونيا بينو بينيم بي بكوا تقرني يا شيخ تقريب المعنى زبون ولله baageza ko okusembereza amakuru agali mu ayen ebaga kuteerawo mukitwa ntonto machino andi fechitwa ina shekhe twatulanga wansi wa shekhe nitusama darasa za durusu za fe wakutte kino nogendo kyuliza shekhe nakusomesa kipya kyona asobola okusama incha okujja seko musomere kati twa malanga finanga tuweddeyo kati tuva mu darasa eyo shekhe wafyatuka Qur'an ngafinotani Qur'an Qur'an ngatumanya ntikati session nene yokusoma ekoze echi ewedde kakati ya makuru wago Sheikh Ali gasigala gatambula ne bigambo Sheikh byasome kino chikulu Qur'an kigambo cha Arabu kili ku sifatul mubalagha sifatul mubalagha cheki no kubinyonyoka ne furukan no sobola no kuwa ula kino na kiri na kiri kiri mu mbeera ya Qur'an si ya mulundi gumu sobola ekitabo kino ekyaffe bakiyita Qur'an nti ekitendo kye batenda n'ebigambo bya Katonda nti ebigambo bya Katonda otekeddwa okuyitiriza bisoma otekeddwa okuyitiriza okola si Qur'an mulundi gumu ebiri esatu ena etaano mukaaga mpaka ojifule obulamu bwo buli lwono ogisoma bulirono jisoma wa hadha mujarrabun mushahid nti bulirosoma Qur'an tajidul huda bulirosoma Qur'an usange kipya tenga chikulunga ekusula ne bubango baddo jisoma emirundi jongina ngolowozo jimanyi wallahi ojisoma no mutima no wongo no moyo no funa mukira ekisukka ku byobadde omanyi ebbanga lyonna nti buli lwono ogisoma n'ekigendererwa ekyo lazim huda kubanga yo Allah yatugamba dhalika alkitab la raiba fihi huda erina gye kutwala oba oyagala oba toyagala erina gye kutwala bw'oba togimanyi bw'oba togirina abasajja bangi mina sahaba abasajja bangi mina tabi'in mu basahaba mu batabi'in n'abali mu mirembe gyaffe Allah bayagaliza obulongoofu bayagaliza obulungamu ng'awuliriza ayeji ayeji waliwo alimu jalil min ulamai l'umma ummani omu mbamanyi ba omena al-fudhayl ibn iyad ba mwitanga fudhayl ibn iyad kana min qutai at-tariq yali omu kubali batega abantu makubo abagenze makka bahaji ngabalinda makubo na babake byabo na babake byabo
فضيل بن عياض العالم الجليل شيخ علي امبولا امبولا فضيل بن بريدا موغيراكو يالي اومكو بسجا بنيني مدين بوكيري بوكيري بولونجي نيو ناي قبل توبته ngatanaba kuenenya ngatanaba kuenenya achali muzi wa misa achali muzi wa misa erebo tukugambira gwaloza anti wedi baze nyo gwe guno omwezi owulirize Qur'ani atenge je tu Qur'ani olya inzo kuloza anti Qur'ani test ya sura jikwa awulire ebigambo bino awulire ebigambo bino chapa Geno Enterprises Uganda Limited bebana fi abatu sako program ino abawali mbogede ebigambo ebinkuteko nnyo nenjagala tugende mchafa echo cha mkama wa Fudhail bin Iyad nga nkujukiza wawe tuli wetogerere ebigambo bino tuli kumalakai chifo cha kuumulirwamu chifo cha kuza bulambuja ayagala okulya kudaa kwenunji era okutulabanga tusomesa ochayinza okujja kumalakai nogulayo byokulya jangu tusibuluke fena okusibuluka we kuli emmere nunji chifo chikakamu jangu ne famire yangu n'omwagalo wao. Na dala mwezi guno gwa Ramadhan abawano basusa obuntu bulamu basusa obulungi emmere yonna eri ku miwendo gya wansi jangu itayo walabe kino kifo kino kitya butya bwe kifanana Sheikh Ali naam Fudhail ibn Iyad al-Qadhi al-alim al-jalil Fudhail ibn Iyad eyewunyise gwanga olwalero nze nange ntandi sokwo nga byayogera byabwa Katonda era nga birina kinene kye biyambye abantu mu kudda eri Katonda obulamu bwe obwasooka nga alinda ne bakujjaji mu kkubo n'abatwalako ebyo balina subhanallah naye aba abatarjama li Fudhail ibn Iyad abamwogerako ebyafaayo ebimukwatako profile bayogera ensonga bbiri ezaaleetera Fudhail okuleka byonna Katonda bye yali tayagala nadda ku Katonda we ng'olwaleero Mungu kyatwagaza mu Ramadhan eno nti bannange mukomeweeka bakomyewo sitaani njiggalidde bakomyewo seeka kati omuzikiti gujjula sitaani njiggalidde okimanyi nti kakati simanyi wa muzikiti wa muwali ya kamere n'effe gye tusibuukira waffe kawala emmere tekyamala n'abantu ate nga bulina kutwongerako tugamba nga tusibuluka ndijo twafumbya kilomeka kira ataano tyaliko tufumba enkaaga neera temala nenkya netwongerako simanyi kati abali mu kiyungu bafumba meka ninkakasa bafumba kyenji ekitegeeza nti abaddu bakozeki bakomyewo sitegeeza nti bajja lwa mmere naye kyengeza okutegeeza nti feko tutegeerere namba yaabwe tulabanga bulina kukyekola ki kyegezaako kweyongera nange mwongere okudda mwongere okudda eddiini busiraamu yeddiini yammwe Sheikh Ali oli yali musajja ng'olulimi oluwarabu alumanyi naye bagamba nti ensonga zaali bbiri ezamuleetera okukola tauba okutereera agamba nti abaali baze emakka baali bali mu nnyumba yaabwe omanye ebisaakaate by'abawarabu nti oli abuuka n'agwa mu luggya naye abantu abaali bazze nga ne Fudhail bamumanyi nga bwe tumanyi sobi yafa sobi nga tumumanyi bulungi Fudhail agamba nti yali azze okubuuka ekikomera agwe munda n'awulira bahaji abagenyi ba Allah duyufu rrahman nga bagamba nti bannange mwekumeekuma ebintu byammwe mbiteeke wala Fudhail tajja ana obudde bwe bwe buno natelusalako era ng'atuuse Allah Fudhail naga nti buyufu rrahman bwe batye bamanyi abagenyi ba Katonda yakhafuna minni batyanze Fudhail waabwe أما أنا لفضيل أن يخاف الله. نعنت فضيل يوم. كسيلة تجتوسي. يتلينا كد كتياكاتون لا سكة كسيلة تاني. سكة كتياكاتون. أما زيجان يجاميتو. يا آية ألم يأني للذين آمنوا. يا آية ينيني يبغى أن بمو سببوا يخوي.
baga nti Fudhayl yayina omukyala gwe yali ayagala nga agenda gyali girlfriend era nga bwamala okubikuŋŋaanya nga abitwala bamala okubba eno nga gyaleeterako girlfriend we Brenda girlfriend we yenna agamba nti naye lumu aba ayingi agende wani ku neighborhood nga Qur'ani esoma nga aya eyo yesoma alam ya'ni alladhina amanu an takhsha qulubuhum li dhikrillah wa ma nazala min alhaq ya Allah astaghfirullah Qur'an subhanallah huda tugira ku kigambo huda Qur'an aha Qur'an kalamullah kati ebigambo bya Allah birina athar ebigambo bya Allah birina omukululo ebyoyo Allah jalla jalaluhu gwayagaliza obulungamu omutima gusumulukuka ne guwuliriza ebigambo bya Mukama wafani Allah subhanahu wa ta'ala bwawuliriza Qur'ani ngaesoma alam ya'ni tekatuuse akaseera sikiseera banange si ya Ramadhani eno omuntu okwagala Qur'ani omuntu okusembera eri Allah we si kyekiseera kale giri emyezi gigeze naye si kyekiseera omulungi gwetambudde naawe ku Delta TV wamu ne ku Al Hidaya Islam Media njagala okukozesa chance eno okubuuza aya yennyini Sheikh Ali gy'atusomedde eyaviirako Sayidina Mukama waffe Fudhayl bin Iyadh okuluŋŋama addeku Allah tabaraka wa ta'ala aya teeka nga Allah tubuuza alam ya'ni lilladhina amanu owange gwe atulaba sike kaseera kano kolimu aka Ramadan sike kaseera eri mmwe abakkiriza Allah nombakayo Muhammad sallallahu alayhi wa sallam an takhsha qulubahum lidhikrillah okuza emeyo jamwe eri Katonda kibuzo kyensaba wotudde mu diro lyawo woolira ddaako kikubeere mutwe kyebuuze ddala kano sike kaseera mwensaani dde okutereereza ebyange ni Allah tabaraka wa ta'ala ekibuuzo ekyo bwemala okufuna ansa yaakyo nsaba ogiyenukule Allah omugambe nti sike kaseera oba omugambe nti Mukama wange Allah ke kaseera ekulaani ngitandika leero Sheikh Ali al-ana ani ayogera ebyo Fudhayl naga nti kekaseera kekaseera obubbi naabuvaako byonna girlfriend ono teyatuuka Brenda njagala okozesa erinnya erya Brenda maama wange yali ku kamera nja kumusaba olunaku lumu nja kumukyazaako wano naye mwe mulabe lwakuba alina okujja nga amaze okufuna aya bbiri ssatu zajja okubasomera inshallah Fudhayl Ibn Iyadh huda ogirabye nkifunye bulungi nkifunye bulungi kituufu Qur'ani erimu obuluŋŋamu walbayinaati n'okunyonnyola kugaziwa byategeerekeka ekiseera bwe kitambula ng'amaze okukola tauba n'asoma eddiini ye n'agitegeera bulungi n'asoma ne Katonda alam ya'ni an takhsha qulubuhum li dhikrillah yaddayo n'ategeera Mungu waagamba ki Mukama wange ayagala ki naga nti kati nga bwe mbitegeera nina obitegeeza basi abantu khalifatu Harun ar-Rashid Khalifa Harun ar-Rashid oyo naye yali mubbi yali mulangira wadde nkutudde nti bonna abafe baali khalifa nafe twalina yabalangira Harun ar-Rashid nga bw'omanyi embeera zaabalangira mu mbiri babeerayo n'obubaga bwabwe babeera n'abaddu babeerayo talabu babeerayo n'amasanyu nafe tulina amadagambogo amasanyu ewa mulangira amasanyu gayitirira bwe gatyo gwe badde yogeraga amasanyu nedda gano gaddiini gayite gaali gaddiini okay. amasanyu bwe gayitirira khalifa yagenda okuwulira ngaalinga asebengereramu mu imaani alinga agenderera wulira imaani tekyakola kinga bwe nkimanyi nti Yazid
wayankusu ye yongera erinyabweka erinyabweka katu ino kwerwa nako kulaba wawoli mukutia Allaho ngira mu Ramadhani muno uliwa mukutia Allaho ntegeka bulungi naise kiragiro ekiganti ba mukunganyiza abamanyi bonna abeddini bajje mu lubiri babeko ebigambo byebogera nayo oboli awo bimukomyewe wa bikomyewe imani Yesu bolokola ki yali musajja mutya Katonda yali musajja mutya Katonda naye nga Fudhayilu ono gwe twogerako yomu ate mu kiseera ekyo yomu kuba manyi abanene abamanyi abagenda ku bugenyi bwa Kabaka era khalifa yamutumira emirundi n'emirundi nga tajja Fudhayilu ki gwe tumaze okugamba oru amazo okuchuka achuse avudeyo mukuba avudeyo achuse ebya Allah we bitiyo gwayagala katiba mchazanga shekhe soto lowoza anti obadde munyiwanjaga nti kambive konze gwintu wendi lowoza anti badde mu obwamalaya kambive kanza anze Mungu tajja kukola ki kunsembeza kyekiseera manyi oyinzo kulowoza nti oli mubi era kubyokoze ebingi ebyo oyinzo kugwa mwesubi nti Katonda ayinzo obutakusonyiwa kale njagala olwaleero ofumitirize ku bigambo Sheikh Ali byayogedde naddala ku musajja oyo Fudhayilu ibn Iyad gwacha tunyumiza atubuulire embeera ze zaali zitya yali musajja mubi yali musajja mubi yali ateega abalamazi abagenda ku nyumba ya Allah n'ababaka ebyabwe oba oluusi n'okuba n'obutabalekera kantu konna gwe twogerako yo mko amanyi beddini abanene okyayinza okwenenya olwaleero n'olekera okola byokola ate n'ofuuka omuntu wa Katonda owannamaddala Sheikh Ali Haruna Rashid nabo omanyi abagagga bwakutumira abalowooza nti ejjakola ki olina kujjangu yanguwa naye omusajja ono bwe yamala okutegeera Katonda we obulamu bwe yabuwa Katonda talina omuntu yenna gwe yali ayetaaga oba oli mugagga oba oli ki talina kyakwetaaza amanyi nti ayagalani ayagala mukama we Allah ono yamutumyako emirundi n'agaana okujja mpaka ekiseera bwe yagenda gyali namuga nti nze nkuyise namuga gwagwani zeini naye akabaga kano bwe kagwa onaayita abamanyi bonna ndoza Ibn Musayyab oba Sayyidina Sa'id Ibn Musayyab yanyumya ekyafaayo kino bwe baseera bidde anyumya n'agamba nti baatuyita naye era omusajja oyo yajja nga yeesibye nga yeesibyeko tategeerekeka bulungi n'atuula ewaali onoono ye yali amumanyi kuba yali naye amanyi kitegeeza y'omu ku bamusomeseza oba baatuulako nabo ne boogera ebigambo bya irimu tegereka bulungi bwe yajja n'abuuza ono khalifa yaani Iyadhu yabuuza kiri ekyokugendayo nga tekinnaba kuba Iyadhu yali tamanyi na khalifa afaanana atya khalifa yaani otegera shekhe wabuuza ono nga banyinza okubuuza Sheikh Samaha kwabo bazanya nengo yaani abuuza ono amugamba nti khalifa yaaliwa mukulembeze yaaliwa ono n'amusongerako n'amugamba nti y'oyo ayambadde obulungi oba yayambadde kino oba yayina essaawa ey'ebbeeyi oba yayina kino ekigambo kyali eki ekyakyusa khalifa n'akaba amaziga nga baulama bonna bonna tebannayogera kigambo ono Fudhayilu ibn Iyad eyategeera Allah we n'atereera n'akyuka n'abeera ku Mungu we yasumulula ekitambaala kye n'amugamba ebigambo bino n'amugamba nti naye ebigambo byetaaga okufumiitiriza yamugamba nti ya Hasan alwaji ntajja gwe anyirira ekyenyi nsajja gwe omulungi olaba engeri gyakwatwabamu omukulembeze yamugamba nti ya Hasan alwaji namugamba nti anta man amru libad owange gwe anyirira ekyenyi ddala gwe alina ebiragiro by'abaddu
ebira giro yabaddo byonna biri mikono jo gwala gira gogina mungu gira Allah gwala gira ebitonde nebikola anta man amru alkhalqi wal ibad baina yadayk gwaina orders zonezima gwaina orders kubanza ziva wo gwala gira chikole kibene kiba dukira mkama wonti akulina ko order ngabo oyina ku order kubano oyina yo nawe gwo gwatu yita otuita otuita ngabo oyagadde royagadde roganti mujje fenane tujja nawe dukira nti mungu ayina oluna ku lwagendo kwagala akugambye nti ya Harun taal ogendo nyonyole byokoze kubaddu bebe yakukwasanga gwo bakulembedde ebigambo ebyo nsaba obirowoozeeko ddala okyayinza okuba ng'olina obuyinza era olina ebbeetu eriraga wonna woyagala olina ebbeetu eriryako konna kwoyagala okulya olina ebbeetu erikola buli kimu nga bw'owulira bw'okyagala naye bw'ofumiitiriza ebigambo Sheikh Ali byatugambye ddala ebyo by'okola n'ebyo by'oyogera awooli oba wootera okubeera Allah bw'omusisinkagana awo munnyonnyolawo oba nedda kibeere kibuuzo kyengenda okwebuuza naawe kyogenda okwebuuza eddakiika wenjogerera manyi naawe akyalina byolya tunaatera okugamba nteeka wansi kubanga dakuyegenda kugwako njagala kusaba Sheikh Ali ono mu ddakiika zino zensigazza eddakiika ennya mbadde njagala kuwaako emu ne Sheikh Samaha muweekeemu nange neweekeemu nebakama baffe mbaweekeemu nabanga byebubi kankozesa eyiyo naam bwewayogedde Quran eddakiika nnina Sheikh Ali seka nasoma huda huda walbayinat walfurqan nawe noleta akayimba kalamullah fihi lhuda wa fihi lbayan biye bigambo byennyini ebituumisa ekitabo kino Quran abasiraamu abaddu ba Allah tuyitirize okugisoma mu mbeera y'okugitegeera wallahi teri agenda kuva mu nsi muno ng'agiwadde obudde ng'omutima muggule okugyako ng'emuteeke eri obulungamu walbayan walfurqan ya Sheikh Ali Ahmad azikusooka njagala kukusaba nga tonsena bakuvaako tumira abantu babiri bosinga okwagala asooka Imam Ali Enam owokubiri Imam Ali owokubiri Imam Ali tumira yo okusatu Imam Ali na siasa gwaje chakali tumira wokuna tatali Imam Ali Imam Ali Imam Ali ize kutumide nange satu Sheikh Sama ndi muda chika yondo kati mwenzenyira nsabo jikozese abalungi bano bampere sala yali ina siasa gwaze nnyo gwenge nokutegeza alhamdulillah ekigambo kyange okusinzira ku bigambo ebyogeddwa omuntu mu Ramadan muno kozesa Qur'ani okwongera obulungamu bwo okuva mu mbeera gy'olimu oyingire mu abo abaddu Allah bwe yakola ki bye yasiima kubono bwe tulabye yali mu mbeera gye yalimu etasanyusa Allah naye naava mu eyo embeera naafuuka abdun min ibadillahi ssaalihin naafuuka omuddu mu baddu ba Katonda abalungi Sheikh Sama mu ddakiika yange kati gy'oyingiddemu njagala otumire babiri tumira maama wange ne taata wange tumira maama wange omulungi ne taata wange omulungi nkongedde ow'okusatu tumira ow'okusatu tumira baganda bange Quran kalamullah Quran bigambo bya Katonda omwezi gwe tulimu ekitabo ekyo mwekyakkira njagala okusaba omulungi gwe tutambudde naawe mu ddaku ya leero gwawulidde eddoboozi lyange era awulidde ebigambo bino ofune obudde Quran eno tandika okugyemanyiza eyinza okuba tebadde mu pulogulaamu zo za lunaku njagala okusaba osoma ekingi kijja kutama tandika ne aya ne weberemu tandika allo mukakase nti buli lunaku nja kusoma aya emu nenkya nnyongerekeemu leero wona tandika ne bisimillahi rahmani rahim atulaba olwaleero bw'obanga otandise leero nsaba otandike ne bisimillahi okajja oba osoma bisimillahi rahmani rahim enkya
gattako alhamdulillahi rabbil alamin oluddako ogatteko arrahmani arrahim botu jagen kula munaku musamu alfatiha yoji maze njagala okusaba bosoma kiwasomye lero enchato tandikira ate wali kidde mu kisike oba oli awafune aya biri tandikani bismillahir rahmanir rahim alhamdulillahi rabbil alamin atoluddako oddeyo bismillahir rahmanir rahim alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim ojjakulaba nga qur'ani ekwangu yidde mwezi gwa qur'an nsaba tugukozese okwongera okusoma ekitabo kyo ekitabo ekyo ekya qur'an wenjogerere ebigambo bino tuli ku malakai malakai ekolonji wetuliridde daku yaffe wetogerere ebigambo bino njagala okwebaza bannaffe aba delta tukole ye ngombo yaffe dala ndoza mukikakasiza nti fene webuziba tusigala tukola bwe bunyonyi nkulu obwowulira tukoze kiro dala delta mwatukola bulungi tukoze delta tv ye programu eno ye yetusako mukadde kano bakoleganye ne bannaffe aba al hidaya islam media nabo batukoze bulungi njagala okwebaza bannaffe aba chapa geno enterprises uganda limited mutukola bulungi okukiriza ne muteeka mu ensimbi ne muteeka mu sente zammwe tulabikeko eri obusiraamu n'eri abasiraamu nga tugera ebigambo bya Allah tabaraka wa taala bannaffe aba chapa geno enterprises uganda limited webali mu kikubaawo edduuka namba 3 ekizimbe wa kita Rafiki building tukawo bo tukawo basabe prestige majaline omuzigo ogwo mulungi na lero kosa ku migati mulungi mukugoye ngano ya daku mulungi mukuteeka mu buji bonanywa mulungi mu byonna byetukozesa na ddala mwezi guno ogwa Ramadan gwetanire ojja kulaba enjawulo mu muzigo ogwo nibaza nafa bali ku kamera aba Delta TV nibaza omukulu William olw'okutuwa omukisa guno notuwe kifaananyi ekirungi mama wange Brenda sinza kulekayo Abdurrahman Sudais Rajab Chigozi Al Hidaya Islam Media nawe webali banaye mukirize ate tusinkagane nja matova Sharafu bazanya nengo gemanya gange Allah kirize musibe bulungi assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh Dako kudota TV yako tusi wako. Uchapa Geno Enterprises mchukubwa kurafiki building eduka namba 3. Haba kutusako Prestige Margarine, Nala Instant Noodles, Lanzo Bathing Soap, Omsawen Susuzabo Makago, Jama Soap, Sabuni Wechitori, Asinge Nsanji Zino, Toss Detergent, Sabuni Wabunga Yoza na Atukuliza Umuroza Rumuru Oka. Hatena Rekaka Uwaka Runji Mungwezo, Hulunakuruo na. Rinsine Oil, Buto Yeka, Gwalino Kukozi So Kufumbe Vyo Kuliabyo na. Anti Tali Masavu Gadita Mugejo, Kasuku Tiri, Chapa Mandashi, Chapa Glycerin, Tipi Neptune, Nature Village, just sorry, yo.